Okuvekonchi Kasujju ate olwo lw'olukiiko oluteesiteesi. Ate bannaffe abagenda okubiikana okuba enkasi ebo okuva mu masaza ag'enjawulo. Ssaabasajja Kabaka mu kiseera kino agenda kuwungulwa Gabunga mu lyato. Empologoma egenda mu lyato. Munono Gabunga yawungula Ssaabasajja Kabaka era mu kiseera kino empologoma egenda kuwungulwa. Empologoma ab'emmamba empologoma Ssaabasajja Kabaka ali mu lyato. Akalulu sigawulira empologoma Gabunga agenda kuwungula empologoma. Na eryato akalulu empologoma eri mu lyato. Empologoma mu lyato akalulu eri mu lyato. Tusaba Katonda empologoma agikomyewo bulungi ate amaato ag'empaka gatandike. Ndaba mu kiseera kino abagoba batandise okweteekateeka. Nnyo Vice President, twaniriza nnyo Honorable Haruna Kasolo, twaniriza nnyo baminisita ba Ssaabasajja Kabaka bonna. Ssaabasajja Kabaka akalulu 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 Ssaabasajja Kabaka mu bbanga ttono kati agenda kusimbula amaato.
agenda kusimbula akapiika n'akasooka akalimu essaza ly'e Mawogona, saza ly'e Bugerere, saza ly'e Mawokota. Mu kiseera kino Ssaabasajja Kabaka Kalulu babasimbudde. Kalulu Ssaabasajja Kabaka asimbudde amaato. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege Omuteregga. Baana bakube enkasi, abaana ba Pookino Mbalengera, abaana ba Muteesa, abaana ba Mugerere, abaana ba Pookino, abaana ba Kasujju, abaana ba Mukwenda,